Abatuuze ku byalo ebimu ebikola divisioni ya Hoima East mu kibuga eky’e Hoima. Basabye minisita omubeezi w’ensonga Bunyoro abayambe ku bakuuma ddembe, abakola ebikolo bya kafiyu n’abakola enguudo abakuba kw’otadde n’okubaggyako ssente ku buwaze. Okubyogera ku kimizi kibaddemu abakulembeze b’ekibuga eky’e Hoima n’abatuuze nga bafumiitiriza ku bintu bitambudde omwaka guno okunaatera okuggwako. Kayihara aludina kahera omusuubuzi w’omuceere y’omu ku bazze ku kimizi kibadde ku ssomero lya kitala SSM n’ategeeza ku batakyala bwebala bakuuma ddembe. Omubba omuggo ku maaso yali adda eka ng’ava ku mulimu. Ono agamba nti abasirikale okumubba yali atudde ku bodaboda ng’adda eka bwe baagezaako kubayimiriza owa bodaboda yali amuvuga. Y’ate n’agezaako okuddukira omuggo ogwakasukibwa. Omu ku basirikale gwamukuba amaaso. Ati bunya yongeire mu high specialist nyika iningenda ye wikile na nkebera baitu nokuika ati eriiso linu ti nkwenda kulola light nokuwa kuba light ya simu ebu ntalibaniza nyagaruka boma this week samwe kisimu ya this week Hoima asubiza okunyiza ku nsonga era nategeza abagenda okuwandikira abanonyereza ku neisa abasirikale okuba ku kibakola ninja jenche kuhandikira ekitongole ekikuchi kya polisi ekikusiruza haba polisi ekya professional standards unit basobole kutandika kusiruza hansonga ezi ezokutera bantu Mungeri ya minisita Jennifer Namuyangu alagidde okwatibwa kw’omukungu avunaanyizibwa ku butonde bw’ensi mu kibuga eky’e Hoima. Ronald Kyamanyi akakigalibwa nti yali asseeteza okusimba emiti mu kibuga. Ebintu ebisinga bye mwogedde ebimu ngendagenda nabyo mbikwasaganye ne ministries ezigenda okubikolako. Abakulu bategeezezza nti ekimiza kissiddwa okulaba nga bakendeeza ku mizizo omuli obuli bw’enguzi okuliriza ensonga eziruma abantu n’okulaga abantu gavumenti byekola mu bitundu byabwe. Ismail Kasoha yakusakidde eggule lino.